Zero musanvu ziremu kyenda mu mukaaga kaaga mu munaana ataano mu bbiri. Gwe wenna wenna atawanyizibwa obulwadde obwa ulcers kimanye nti busobola okuwona ne bugendera ddala. Naawe atawanyizibwa omugejjo nkubiraako ongambe nti Ssegawa njagala va ku kilo 10 nzire ku kilo 80 oba 75. Nammwe abasajja nga mu butuufu teweesobola bw'otuuka mu kisaawe eddakiika zo tezimala tukusanyusa mwagalwawo osobola okuyitako enamba n'ofuna eddagala lino lya abo era naawe ali emitala w'amayanja lijja kubeera nga likutuukirako ddala. Gwe just yitako enamba ojja sigala ng'ocommunicatinga nange tukutuuseeko eddagala lino. Teririna side effect yonna, obulamu bwe bugagga.
negwe banyumizako naye akugamba mwene wakitaawo naye mmanyiyo musango kyomanya omusajja taata wa kibanda waliwo nabe masanga n'ebigambo enyimba serenga mulala nnyo abigenda biyitawaana bibali negwe banyumizako naye akugamba mwene wakitaawo naye mmanyiyo musango kyomanya omusajja taata wa kibanda abeeripanya bazunga ng'emizu era byokola byebyalemye okuzuula wese obakwa ensonyi ne bagaana n'okusula olinanjweteka ekimwanguyira ogamba amagweleka kulindemu omala okuwera neyafunye wuzoonyina otawaaza leka kulindemu omala okuwera munkubire ebbali nzeube batendekawo enyimba z'omubanda ndi mu takisi ntambula tutere wasuddemu enyimba za kibanda ndi mu takisi vimba tuterede wasuddemu enyimba za kibanda fulufiga muwala wa kinyozi ne isima ne banna abagwagwa fulufiga muwala wa kinyozi ne kayisima ne banna abagwagwa fulufiga muwala wa kinyozi niye mwetula weyenyumya mubanda oyo bobi yali asabye obufumbo negayaya tesiri ku mbeera z'ababanda bagibebale osooka ogenda onaabe ekyo nakyo tukikole ki tukimanye abaze okwetega obugalo nga weeteze tonnafunayo yadde akugambako ulira aboyise batini abataguzi obugalo abataguzi ulira finga kasiya Maulana ani yategese wano ani nyini kifo kino gundi bali eyo munne wa Vegas nyini joggers singa yagambye nti okuyingira kwa bwerere kama nyini joggers ya kamana yani waji ojagu mumenda nyini joggers singa yagambye nti okuyingira joggers kwa bwerere wabula ku mulyango basooka kukebera sirimu ne nyini joggers teyandize naye kanyini teyandirinyewo mu kifo ngati yachi sirimu omumanyi gwe sirimu mulana edduka mama webade olese kasente walaikum salam nange webade bamwe namwe mukole mutyo olaba ayina ngeri gyakyogeddemu mbagala omugago olabye bwafuwa sente omugago olabye bwafuwa sente nga tazeekuya ajja ati nakusanga Maulana tukangiremu omugagga tayi afuwa jangu fuwa kuba ekiri awo kumpi simuluma mugagga na tokonziriza akava omwavu afuwa atya kubadde ekikwavu tekamujja ku sente omwavu afuwa bwaki kubadde nja akayimba kekamu ate omwavu genda maaso Sunday was timulina omukisa mazima mwenna abali wano taata webali webali kwagala people power tukuwadde omwa minisita gwabadde n'ebiri gyokka mu kisanja ekijja ne Maulana ku akafaananyi nga Bobi Wine Kyagulanyi sentamu ng'enjaba agyambadde ebino manga bikyuka bitya Uganda national flag tugikooye akaŋŋaali akanywa
tutya tukamamula bwetuti ne tusaamu ki ekikoola kyenjaga nga kinene. Pula. Uganda national flag myaka 34. National anthem twagikoowa dda. Talina na video. Tukwata ekintu eki ne tugikyusa. ne tukola ki Ne tukubawo badda nga Uganda national anthem. ndaba eggwanga effu. Imagine bayita omukulembeze w'eggwanga okwogerako gye tuli bano be bantu. Basebo ne banyabo mwebale kulonda mubanda ba Kabaka. His Excellency Bobi Wine omubanda tata wa Kampala ye president wa Uganda sawa zino. Pura ababadde nakatagada Kiria nebyayogera mbaza mitegera mbambitegeera sabe ninaze kulaba babi mwana agambye ati mwenna munwe Maulana olaba abantu bano bonna mbalaba banyumirwa mazima lwa nsonga eki lwaki mu kifo kino sirabamu mulugwala kalimu ndaba mu bakiga banyankole basoga omulugwala omu yekka kimwetaagisa okuyingira wali ne mumanya nti ekifo kikyuse kino kyonna ekifo ne kikyuka abasanga munyumirwa obuzibu bwabwe buli bumu bwajja mu kifo balwawo tamiira bbiya alwawo bakwata ekyokubiri music tabanyumira kyokka ate omuziki bwe gumukwata afuuka ekizibu sawundi music yesigaliza ekitiibwa ne bw'oba toyagala kuzina akuyingira mpola pulo naye linda mukati twesize eki twetusimbudde lindako twesize eki okola ki okwogera ku muyayo anti tusimbudde kona tutya pulo mbadde nsaba ku lw'obulungi bw'ensigo zange tuleke tukoma ulira kino abayaya obakino mayi kyebakola Reign come here come ne bakwata ababadde enene ne bagisibaano ne basika aya mpozi obadde ogamba ki ize muki nabadde kudola okakoze mukozi nempuliranga gwokubye wulira Maulana kano njagala obbawo amawulire amalungi eggwanga ly'Abaganda nga mama w'Omuganda taata w'Omuganda wekubira engalo wekka banyankole temukuba mbuuza lwaki lyeggwanga lyokka eryekuniza era erikweka singa guno gubadde mukolo gwa mbaga nga wano bataddewo omugenyi omukulu n'afunamu obuzibu mu lubuto n'akwata katima omuganda nga MC abikirira twekateba webale masagazi ngokola emirimu ani mugenyi mukulu zediye musimu Uganda kale basaba n'abanyabo twagala bategeeza omukolo gutambula bulungi nnyo abagole bafe bagenda kujja bayingira essaawa yennyini twagala bategeeza banaye teri kigenda kulemesa mugole kujja wano agenda kujja njagala bategeeza abagenyi abakulu tubeere bakakafu basaba banyabo kino kya buli muntu twategese obuyiwa ali bwebuki genda wa weetereze ng'omuki omukolo gukyatambula tegujja kukoma mbabuulira gukyagenda ddala maaso oyo omuganda omusoga balina empisa zikubisamu ez'Abaganda emirundi egi atya afuna gwawayirizaawo jangu aye bababa bamaama bataata omukolo gubaire gutambula bulungi aye DJ ekyokola sikitegeera DJ akantu ako koli okukola kafira ako DJ kafira ako kalinga omuntu anyamba sikalungi DJ omusoga abuza kati tulina embwa z'abakiga oba abanyankole bambi bo bakyewaniramu
era omunyankole nga MC nga ne munyankole munne yali awo oba mukiga abanyamushozi muliyo abanyambara mwebale kwijaha twashemererwa munonga twashemerera ayibambe mwana we Amos wanyampa Amos wanyampa webale Amos webale wanyampa chapiza nakuhurra Amos wanyampa setiniga aine mbabazi Amos yanyampa abakiga bakola ki abatolo bambi bakazi batu ne basajja batu bwabaye MC nokola ekikolo ekyo kyakola kimanyi alizaininga era omukolo guba gutambula bulungi baganda bange mwebala okujja ku mukolo guno ogw'ekitiibwa ng'omwana Maulana awasa mwana munne ekyoze ni Beki abategedde obugalo bw'amaanyi abantu bange ababiri bamaze ebbanga nga bekola ebintu ebyekisiru naye nga tusirisi naye onakuba leero Maulana asazeewo akwasaganya ekyoze ni Beki mu ngeri ey'enjawulo mukikubira engalo ez'amaanyi omukolo gukyatambula era nga bwe omutolo lumufuuyira ng'agenda ewamuwadde omulimu atambula mpolampola n'alumbe yamuwadde omulimu olwala mukolera mukana pa atambula mpola mukama wange mwali ng'ambe ekituufu kyenza okukola wano tubeere siriyasi bwemba mwaŋŋambe nzije ku mukolo muntulugunya enaki omwali kiŋŋambe temusobola kundeeta ku mukolo ng'omugenyi omukulu ayo okunyampa bunyampa kati ekitegeeza kyedda kagenda kupama bupami nze mbaddiza akazindaalo kakati omulugu alobanga assa omuntu ne bwonyisaako bwisandi tuula ladies and gentlemen mwebala okuza ku mukolo yesitiibwa abasala n'abaami abantu abali saidi ya wano nza abasala n'abaami nzagala twewe bitiibwa abasala n'abaami omugenyi omukulu afuuye lwasi oyonoona ku mukolo abantu bakwade sitiibwa mugenyi mukulu laba bwatambula n'obusa takomaawo akusanga ne mu motoka yo ng'oyingira emotoka kugambye mulugwala obanga assa omuntu omugenyi omukulu lindako okuyingira kamotoka abantu olese ku mukolo si basanyufu esintu yolese okoze ku mukolo abantu banivu ofuuye olema takomaawo ne bwaba musiraamu n'omusanga muswala nga wayononye ku mukolo nosanga omulugwala muswala omusanga asala tokutama kusababusabi tokutama bana tolina wuzu wafuye ku mukolo ata takomaawo ne womusanga kulumbe nga bantu bafiiriddwa nga wayonona ku mukolo era osanga bakaaba mukama waides disopio wozimulami the morning olwekulo sifude opio sifude waides tokaaba leka abantu bakabe gwe tokaaba ononya wofuuyira anyagambye nti akomaawo ne bwakusanga ku mbaga endala nga sigwe mugenyi omukulu eri yaliyo ku lwamukaaga eno yaku lwakubiri era omusanga ayogerera abasala n'abaami abantu yabulenga mwebala okuza ku mukolo eyesitiibwa omukolo sino nzagala abantu tumwe tuniye era nga abasala n'abaami
twalina omukolo ku lw'omukaaga emasindi ono omwami wozide mugeni mukulu naye tekalina nsonyi yafuuwa. Thank you so much. Good night, Maulana Reign. Good night.